Mbagala nyo mwebali nyo kubanga mugoberera buli kugana lifestyle za Salina Sif. Mwasuze mutya mujebali keja lero. Nkaka santi muli bulungi nyo era nangi sina tabuyo. Na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kakati bambi waluwa mchala gwe babyeko babywe nga yakamala okumuzaala yadava mu ddwaliro. Ono ne bamubako omwana era bamulese bamusambye sambye nga tali bulungi na kati ali mu kujjanjabwa. So nga tuwa omwana wa P6 naye bambi bamubye bamusse ate mpozi ada asoma kya mukaga ada agenze gula kagali kana asomerako. Ono bamusse na kati polisi ekyanoonyeza. Walo ne sentebe ateweza okuba nti ade yenyigira mu gwo okuba nti ate abbe ebisolo ku kyalo ne ku bitundu ebiriraanyewo. Sentebe wa kyalo ono naye yakwatiddwa olwo ne embeera ate neemugagira. Kakati waliwo omukyala bambi Benata Munyenereza banono nga basangibwa wali mu kitundu ekya Magoba B oba mu zone oba ku kyalo Magoba. Onono yabadde atutte omwana mu ddwaliro era mu ddwaliro gye yamututte nga wa myaka nno myezi ebiri mu ddwaliro ly'e Kasanda. Yatutte omwana nga womanyi omwana agenda n'afuna obuzibu. Baana abato mwezi gumu ebiri esatu ene etaano batawanyizibwa nnyo endwadde ez'enjawulo ate ng'oluusi bambi babeetaaga okufuna treatment amangu olw'embeera ez'okuddira. Kati bambi n'omukyala ono oyafuna omwana ng'akubiddwa mbiyite bitulututtu oba lususu nga lwonoonese n'amutwalako mu ddwaliro alabe buzibu ki. Abula olwamutwala mu ddwaliro olwamala okufuna obujjanjabi navaayo asobola okubanga adde waka. Bambi mwana ali wa bulenzi era nga yamubbulamu linnya lya bbaawe gwe yali yakazaalira omukulu George Maseruka era ng'omwana yamutuuma George Maseruka Junior. Bwatyo yadde akomaweeka yadde yakatambulako akatemero katono nnyo yasanze abasajja babiri okwabadde n'omukyala. Bano baamuyise nga balinga abamumanyi agamba ii mama gundi jangu tulabe ku mwana kuliko omwana kakakulike ebikigwe bityo nga omanyi abantu era naye n'ayimirira n'ababuuzaako ng'omuntu kuba munaye muntu ate n'oba tomumanyi naye ati waba yakutega akuyisa erinnya bisa ebisinga kiba kizibu okumuyitako bisi ate nga tasuubirawo obuzibu bwonna. Era bano bwe bamusembedde muga katole ku bebi biki katusitulemu n'agaana n'abagamba naye kankangende naye olwabagambye ekyo ne bamusamba era awo yakomye okutegeera. Bamusambye ne bakuba omwana ne bamukwasa omukyala gwe babadde naye ne bamalamu omusubi era ye bamulesaawo ng'ataawa. Yagenze okudda engulu nga talaba ku mwana era bw'atyo nasituse n'akuba enduulu abadde okumpi ne bajja naye nga tebalina bwe kye baalabye. Era bw'atyo baakanyiza kunoonya n'abuuzaako bwe batambuddeko basanze kasuuka teyabadde asituzza omwana naye ng'omwana ye balekanga bamututte dda. Era bw'atyo yakubidde bba kusate mpozi ne poliisi bagezeko okubayambako kubanga bano yinza okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu kitundu ekyo yagambye nti yes omukyala oyo ndoza Rachel Kawala yes yagezaako naga nti baatandise okunoonyereza wabula kye beebuuza bano babadde babbi ba mwana basezi kyonna kye kiri bakyagenda maaso n'okuba nga bakinoonyereza naye nga bambi kibi nnyo maama bebi okuba nti bebi bambi wa myezi amuyonsa ate bamubbi kibi nnyo. Kakati mu mbeera y'emu waliwo omuyizi bambi omwana myaka 13 Pade Tumukunde yabadde asoma kibiina kya mukaaga P6 olw'okuba nti lockdown ero mugimanyi banaadde balina obuntuntu oyo bakola naye ng'alina ekigendererwa yadde mulunzi ng'alina ensolo egyagenda maaso n'okuba ng'alunda era ku lunaku lumu bbiri yagenze maaso n'okuba ng'atunda ensolo yeeyo emitwalo gyadde 12 asobole okugenda okugula akagaali. Olwo ne yalabiddwako n'emikwano gy'okwabadde Zambi ne Matovu nga bagenda mu trading center okubanga bagula akagaali. Onono nga adaga matika agenda okubanga asomerako yadde asomera ku somero lya Highlight Junior Academy naye we baasembye okubalabako era we yasembye okubanga alabikako bazzeemu okulaba nga balaba mulambo era wano nawe batandikidde okunoonyereza bagamba kiki ekyatuuse ku mwana ono. Banne be babadde mu lukwe babuteeze buteezi busajja bwattu bonna ne bakuba oba kiki ekyabaddewo bakyagenda maaso n'okuba nga tempozi banoonyereza. Eyo nga nvuddeyo
Walo sentebe w'ekyalo ekyalo kino nga kye kya Bujwanga mu county oba mu parish ya Bulwenge. Onono gye bakukunudde sentebe yadde egumbudde omuze gw'okwenyigira mu kubba ebisolo by'abantu muli ente, buzi, ndiga n'ebirala. Ng'onono akolagana ne bana Kenya abataategerekese nga bano bagenda maaso n'okuba ng'ate empozi batigomya abantu mu kubabbako ebisolo ne babitunda. Era sentebe ono nga ye Justice Wanyama ye yakwatiddwa asobole okubanga abitebya era baakolagana nawo bebaani okubanga ate empozi batigomya ate abantu bakulembera. Zasalina Sifu akuume, assalamu alaikum.